ntandika y'umwaka guno ejiri gwanga aliyabakana ne kawefube w'okuddamu okuwaka simo eri abazirwanako wabula waliwo abaleeta ebiwandiiko ebitawera onako olw'enkya enteekateeka eno okusobola okutambula obulungi amagye gayise abazirwanako okuleeta ebiwandiiko bye baali babuzaayo so bali n'omukisa mu mwezi guno kubanga exercise etandika enkya ebiromusanvu ebiromunaana ejja kugwa mu ebiro bitaano mu August so omwezi guno gwona tiimu zaffe zijja kuba nga zitambula mu bitundu byonna mu ggwanga kulabira ddala nti bannaffe bannayuganda bawaayo ebipapula ebinaayamba okulaba nti basasulwa mu kwogerako n'omwogezi w'eggye ly'eggwanga Brigadier Richard Karemire mu mboozi ey'akafubo ategeezezza BBS Terefayina nti bano babatadde mu biti bina omuli abaazirwanako abaafa abaazirwanako abakyaliwo n'ebiti ebirala waliwo na families nazo ezibadde zigoberera akasiimo k'abaganda baabwe abaafa nga bakyali mu saaviisi n'abamu abannayuganda abaasaavinga mu majje g'edda nga Uganda Army abaazirwanako abamu baafuna obutakkaanya mu nteekateeka eyasooka era ng'abamu ku bano baamaliriza beemulugunyiza eri abaali bateeseteese nimpumula 9 kati esawa ya leero ntuuse wano nga baŋŋamba mbawadde ebipapula byange ne baŋŋamba nti ennamba ekiino ennamba ya muntu mulala kati ne mbabuuza omukulu nimbabuuza omukulu yange nibaŋŋamba nti ate tuyinza n'okutwala ku polisi kubanga byoyogera kubitegeera ennamba siyo nibagamba abali si namba si yange nagifuna ntyeni batuwe sente zaffe ate batuza ebbomba ate tukoleyo ki wabula Brigadier Richard Karemire agamba nti emitendero omukozi wa gavumenti gy'alina okuyitamu gyakugobererwa eri oyo yenna anaaba n'okwemulugunya abantu baffe abalala abataasobola okubireeta so ku luno tubawadde chansi kyova olaba ti tumaze ebbanga nga tukola advertisements nga tukola announcements kulabira ddala nti exercise eno bwenaatandika enkya abantu baffe abo bonna bajje nga baleese ebyopapula ebyetaagisibwa bwe baba nga tebalina ebipapula ng'ebyo wayinza kubeerawo alternative wayinza kufuna ekipapula kyonna ekikakasa nti ddala ddala ono omuntu yakola mumajje wa yali veterani naye yafa nga tanasasibwa abantu omukyalo babanga bakimanyi tuyinza kukozesa local councils oba local council chairman babanga bakimanyi so bwobanga tolina death certificate naye wa LC1 ayinza kukonfirminga nti ddala ddala ono yali mumajje naafa nga tanaba kufuna akakasiimo eyo baruwa ayinza kukola naye ekikulu tulina kukimanya nti waliwo procedures esente zeggwanga tuyinza kuzakusesinga bwoto ebiwandiiko omuli endagamuntu ebbaluwa y'omusirikale ey'eddwaliro bw'abanga yafa eri abo abaana babaze okufuna akasiimo ke ebbaluwa okuva ewa ssentebe w'ekyalo ebbaluwa ezisiibula okuva mu magye n'ebirala byetaagibwa oli okubanga wakufuna akasiimo ke mu bujjuvu Mark Jackson Kasule, BBS Terefayina, Agesigika.